Kakati nze mbuza olusuku lwa seminti luba lutya? Olusuku lwa seminti ani tegezi wakati eri kukoowa. Teri kukoowa kasitotuka kuba kulya buli na kumwenya na kumwenya sikategedde kakati ambuzabuza kitegeeza sikitegeera kyabongo nnyo olusuku lwa seminti luba lwa bbeeyi nnyo. Enzaja nzalo lusuku lwa seminti lusamatoke mawate enagala njugulu zokukowa ewali eka tuline emika nensoza emiti emiwanvu African weather tuli balungi tewali yakyama tuli baddugava belwa mu badama tulya mucere kasoli ne kawo. Yeah, African weather, Africa. Hey, I'll go first. Hey, Tess, truth or dare? Truth. Are you a virgin? Molly, don't. Oh, duh. I already know the answer to that because Harden fucked you. Yes, he did. My turn. Molly, truth or dare? Truth. Is it true that you're a whore? Oh, shit. What the fuck did you just call me? No, I didn't call you anything. I just asked you a question. Are you a whore? You are. You have to answer honestly because it's called truth for a reason. No. Era yafu gitugenda tebeera nnyo bala Uganda. Ena olaba wali kamera woyita naawe. Sekukulinga kwa Mary Potter. Itali naawe. Mbaba soma saita mu kamera. Abantu basanga ku makubo bavuma. Katibalaba ndine spice gana ate bayita mu kamera. Bagala kutta video. Nenga kwagala nnyo. Nibuje manya bikolelero.